Eba ng'onyirira nnyo. Ah, webale kusiima. Naawe olabika bulungi. Amannya gaffe nze nkumanyi, naye abantu bajjukiza amannya. Amannya nze Jojo K. Yeah, ndi muyimbi. Eh, Kyokka kyo weeyanjudde, maama. Nedda, mumanyi ndi muyimbi, ndi business woman, business ze ng'omuntu. Eh, so era ekyo mbadde nsaba abantu bayogera bingi leero esaagala. Bakucriticize ng'ogenda mu nsi. Eh, mbu lwaki wagenda? Bannaye, twali tetukusuubira, si gwe yandibadde wano. Bino ebintu byensi, omuntu bwe mufuna obutakwatagana, Obutakaanya. si lutalo. Eh, si lutalo, ate mu moving forward. Yeah. Kati muwuliziganya n'omukulu? Mbadde nsaba omubuuza kubanze sibugenda. Kasanyu bana, oyagala omwana ono. Abambi, nina omwami. Eh, nina Omwami omwami. yani? Omwami wange akola ne state, saagala nnyo kumuleeta mu mawulire. Yeah. Ekitegeeza akasente oyinamu, Jojo, akaddala? Olondayeko nga ndi mwavu. Nedda, maama. Eh. Jojo, akasente oyina mpozi n'omwami gwe amuwanga oli omukulu Mayinja? Sijja kubyogerako nti nze namuwa biki, naye ebintu byange abammanyi mumanyi ndi boss lady, nze boss Jojo, so sijja kubeera nga neeyogerera nnyo. Okay. Boss Jojo, okola biki naye bannange? Kuba kakasente tuwulira nti okayina. Ah, ndi business woman, eh, ndi interior designer, ndi muyimbi, ntunda curtains e Nakaseraawo. Ya, ndi muyimbi, kola ne business nange endala. Ya, no. Tukulabye ofuuyidde bannange Rachel Namiro omusimbi, teri yagumwadde ku stage. Eh, Namiro kyali wange okuva nga nakayingira music industry, yanjagala nnyo, yantwala nga sister we, so mbadde nyina omulaga nti musiima. Era that's why ndi wano. Yeah. Katono nnyo katukikubuze, twabiwulirako mu ŋŋambo munne Rachel Namiro yayitayo ew'omwami we. Mwami mwami ki? Mayinja. Kati ekyo osobola obuuza Rachel oba n'obuuza Mayinja. Beerawo noonye Mayinja be yabeerako nabo. Eh, nze we namufunira, nze naliwo, era bwe navaawo simanyi byaddako. Okay. Kati music oli ku ki? Olinawo akapya? Eh. Abantu basuubireyo album release? Basuubireyo ki? Ah, nina collabo ne Alien Skin. Ya, nja kugita ku, naye nze ebyange nkole sikolera nnyo ku pressure yammwe. Ani yakuliikinze ne Alien? Ah, Alien muntu w'abantu, mwenna mumumanyi, so talina gwagamba nti ono oba ono. Ya, so twakoze naye tetunnafulumya. Badde manyi Mayinja kuba mukwano gwa Alien nnyo, si kyo? No, Alien kyemumanyiiko muntu w'abantu, si muntu w'amayinja. Muntu wa buli muntu, so sisobola kugamba nti Mayinja yamuntutteko. Aa, naye nagezeyo nga nze muyimbi munne. Eh, Okay, nga tumaliriza akatalekeka. Abakwagala bakusangebwa ng'omuyimbi, mannya ki g'okozesa, YouTube, biki? Ah, TikTok nkozesa Boss Jojo, YouTube nkozesa Jojo K, ah, Facebook nkozesa Jojo K. So ah, ah, edduuka lyange liri Nakasero, nsobola okujja ne mumpagira abaagala curtains, mahotero, mayumba. Yeah. Okay. Tweyanza nalulungi waffe. Eh, bambi mwebale nnyo tuwagira, tubasiima nnyo, mwebale okujja okuwagira Rachel Namiiro. Thank you so much. Amiina.